Eno yensonga lwaki wova mu nsonga zo ez'ekikyala kyatteeka oyina okukola kino ekintu. Yabaffe wali weebuuzizzaako lwaki omukyala w'abeera mu nsonga z'ekikyala omusayi ogumuvaamu gubeera guwunya, lwaki tuvaamu omusayi oguwunya nga periodi zo ziwunya. Periodi okuwunya baganda bange kiri nakyo, naye we kisukka ku kawoowo akayina okuva mu periods kiba kitegeeza muganda wange oli mulwadde. Era nga wano eno wetukubiriza abakyala mwenna, bw'oba waakava mu nsonga zo ez'ekikyala olina okukola emikolo egisembayo nga waakava mu nsonga za kikyala. Abakyala bangi nnyo guno omukolo temugukola, ky'ova olaba abakyala bangi nnyo mufuna olusu lwa wansi igwenga ne weweebambako obwebambi bw'oti muganda wange owunya. Olunaku olwaleero tugenda kutawaza entawaza esembayo nga omaze okuva mu nsonga zo ez'ekikyala, nga tweyambisa ebintu eby'ewaka, nga tweyambisa vinegar, tweyambisa lemoni, tugenda kuba nga tweyambisa cloves okulaba nga tutta ekyo ekivundu nga twakava mu nsonga zaffe za kikyala. Nga tetunnaba kugenda wala nnyo, njagala okwebaza mwenna mwenna abasubscribinga kweno YouTube channel mwakola ekintu ky'amaanyi, era njagala okubategeeza nti temwasalawo bubi kubanga waneno tuli mu kusoma. Buli kye tuteeka ku channel eno kiri beneficial eri mwenna mwenna abasubscribing edda. Wabula nga naawe atanaba kubanga osubscribinga, jangu osubscribinge, olikinge, okommentinge ate teweerabira kadde. Kakone mbajja kubanga bakuwa message bwe tuteekayo video empya ogy'obeerenga oyiga nange Shila Adita abeerawo okubaweereza. Baganda bange abaana ab'obuwala, mwali mwebuuzizzaako lwaki ekibada kiwunya? Wali weebuuzizzaako lwaki gwe omusaayi okuguvaamu ng'ate guva mu ggwe guwunya, naawe nga tosobola guwunyako? Ye abaffe wali otutteko obudde n'owunyako ku kibada kyo n'owulira bwe kiwunya? Muganda wange bw'oli kikola ogenda kusesema buli kye wali olidde mu bulamu obwensi. Bw'oli kenda kumakya n'owunyako ku kibada kyo ogenda kumanya nti nno amazima ddala weetaaga okuyonja sisitimu yo ey'omunda. Katwogere ku nsu ezimu eziva mu kibada. Mulimu abakyala abamu nga ggwe w'ogenda mu nsonga z'ekikyala owunyanga ekyennyanja. Ebyennyanja nga we biwunya, igwe ng'omusaayi ogugwo guwunya bwe gutyo. Abalala nga omusaayi gwo guwunya nga ekintu ekyafa, era omwo mwe muli okubunduka omusaayi ogwekutta ogufaanana ng'ekibumba. Abalala nga omusaayi gwo guwunya nga olusu kangambe oba olw'omusota, naye nga omusaayi omutuufu ekibada ekituufu kiyina kuwunya nga musaayi gwennyini nnyini. Omusaayi nga w'onoowulira ogw'ente oba ogw'ekisolo kyonna, naawe omusaayi gwo ng'omuntu ng'oli mu kibada bwe guto we guyina okuwunya. Wabula teguyina kuwunya nga kintu kifudde, teguyina kuwunya nga byennyanja, teguyina kuwunya nga kintu kirala kyonna. Wane nno kiba kitegeeza nti nno amagi agakuli munda agataali fertilized nga tegafunye kubeera fertilized kufuuka mwana, ag'amagi ge gafuluma gabeera mavundu nga gafiira munda mu lubuto lwo nga gayina okufuluma gagenda okufuluma nga mavundu. Era nga muno mwe tubakubiriza abakyala okubanga munywa nnyo amazzi. Mwe tubakubiriza abakyala okulaba nti nno mwenyokeza buli ddakiika muleme kufuna kivundu ekyo. Olunaku olwaleero katwogere ku otya bw'olina okweggyawo ekivundu ekyo. Bw'oba ovudde mu nsonga zo ez'ekikyala gwe omwana omuwala, tukugamba nti kwata amazzi agookya ogafumbiremu cloves, gateeke ku sigiri gabeere nga gatokota, cloves ezo zikutokote, oyiwemu akasaanikira ako kamu aka vinegar mwaga amazzi, wabula oteekemu ne lemoni yonna gisalire saliremu, ebintu ebyo bireke bitokote. Bwe bimala okutokota kwata aga amazzi ogateeke mu baketi n'ebintu byonna by'ofumbiddemu, tuula ku baketi obamba amagulu, ogw'omukka gubeere nga gukuyingira eri munda mu kituli kyo eky'omukyala munda mu nnabunyaayo, omukka ogwo guyingire gujja kutuuka paka mu nnabaana. Buli kintu kyonna ekikyafu ekikuli munda kigenda kuba nga kitonnya kidda mu baketi, kiddamu buli kikyafu kyonna kijja kuba nga kitonnya kidda mu baketi. Wabula n'olwo olusu olutali lulungi lujja kuba nga lukuvuddemu. Ebitundu by'omukyala ebyekyama tebiyina kuwunya bwe bityo. Tulina akasu akali nakyo naye nga tekawulikika. Naye omukyala bw'obeera n'ako akasu akafulumayo oba munne weetaaga buyambi. Era tubagamba bw'obeera mu nsonga zo ez'ekikyala fuba okulaba nti onywa nnyo amazzi agali warm.
woko mwakunywa mazagari womo omusayu gwonna oguli munda gugenda kusanuka gubeerenga gujikanga kukugwamu guleme kubanga gusigala munda era ne tubagamba woba mu nsonga z'ekikyala wenyige kwata amazzi agokya n'ekiwero obeerenga onyiga olubuto nga wuuluka mula buli kikyavu kyonna kibeerenga kifuluma ofunye chance oli mu kaseera kakukulukusa musaayi buli kiseera oli mu kaseera kakufulumya musaayi buli kikyafu kyonna kigenda kuddiramu ogwo omusaayi abakyala eno vidiyo bw'oba ng'ogifunyemu nkusaba okomentinge olikinge oyite ne bannabala babeere nga batwegattako bino ebintu by'amakulu mu byetaaga amannya nsigadde yenze Shila Adita atanaba kubanga osubscribinga ku YouTube channel yaffe jangu osubscribinga olikinga okomentinge teweerabira notification bell ebeerawaawo embagala nnyo.